olimba naawe sha ate nkulimba enfune abinegambye tekisoboka aniza gwakowa gwe naye nomala gakkiriza ebyo ebigambo kati ate lwaki mbasikiriza omuntu anegambidde nange mukozesa mpolampola omwana akoze yonna Katonda akuyambye n'akola kyobadde obeerawo wano we nsireerewo mbeerawo nze abadde akufumbira katolina gw'osanzeewo omala eno munayo kyali ku byasimu naye ati najjemba omanye nti omwana yakuma naye alina olubuto tamanyi nannanyumirwa gwe si gwe wali yabifulu nze takasiize bane akakazaako munviire Bugo bakwata obukwasa tamanyi na taata wa mwana mbusekanja kabeere naawe simanyi oyagala kumusiba mwana atali buwe mbwakwewadde mu bikomera by'abagagga omaliriza nnyabo kati tambula onviire oba nno weeyita ki nsuubira nkozesezza olulimi lw'otegeera obulungi oti nviira kwata eryakuleese nnyabo nyini nno omugamba ngenda omukazi n'akeera okuyombeka mu makaago simanyi amukwana oba ojjawo n'obuvumu obukera mu maka g'omuntu okumuyombesa ate nzirangamu n'enkulaba ewange bannange omuntu n'akeera n'ayomba ku makya subuuyi omukazi okeera okumanyira bw'atyo yenna najja niyo oba obuvumu obwo bwonna abugyewa bannange kamukuuma akomewo nja mugamba onookiwulira Muzzukulu ngenda kuwa eddagala lino naye ofuba okulaba nga tolisobya kuba bw'ona olisobya ebinaddira sirowooza nti ojja bisobola era olina okufuba okulaba nga omuvubuka oyo wangambye Lukwago David gw'oyagala yaba ayagala muwalawo kati olina okufuba okulaba nga yalina okulibuuka tiwabaawo omulala yenna alibuuka eddagala lino nakola ekisoboka jjajja omuvubuka yenna anaalibuuka yajja okwagala muwalawo nja kufuba okulaba nga ye yennyini yalibuuka twala obuvunaanyizibwa okulaba nga Lukwago yalibuuka tolisobya sijja kulisobya jjajja nja kufuba olaba nga mwennyini ye Lukwago iye nga yalibuuka ogenda ngodda jjajja n'olamula abaana babakozeeko omutabani bamukozeeko buli kimu akitegedde bakitegedde bulungi bamukuutidde obutalisobya buli kimu akikole nga ebamugamba obitegedde kansubire obitegedde muwala iye mbitegedde jjajja sirijja ojjaawo taale genda obikole nga Kichigwe. Kicho yagaza omulenzi wange. Mulenzi wange. David obadde omanya. Oza saba sanga buli nga mwogera. Saba laba. Amuyimiridde ali mimwanyi mwogera. Mwali mwogera kuki. Ye mboza ajijjawa naawe. Lindako. Kuva ddinga Lukwago mulenzi we. Obadde omanyi wange. Ye kubye njogedde kuliko ekisesa. Sikiwa.
ng'abawala isi nnyo okubuukawo n'omuwala nga bw'agenda abuukira abantu mako. Kati ogenda kolawo. Kirabe kino. Kira obusirusiru bukulinga obwa nnyoko. Ani akwese bino ebintu bikukwatako. Kiki ogenda kukola ki? Wadde oyagala kuba waki? Obaddewo bikukwatako. Gwe tomanyi ate nja kusamba samba. Gwe nnyoko za mumbatya. Genda eri nja kusamba gwe. Nja kukuba nja kusamba samba gwe. Negwe kwacho oyagala kuwana na buli muntu. Kiki nalibadde bikukwatako bibadde. Wala kuwa baki. Ate na nesonyi wagwe nakyo tebinna. Buli muntu wakucha oyagala kuwana naye wa baki. Obusirusiru bwa nnyoko gwobo. Mwena temutegereka mulinga. Buli muntu wakucha oyagala kuwana naye wa baki. Oyagala bamalawo bonna. Ongesabira wamma. Kalabo baliga. Gwe. Weberelemu. Wamata kuni. Ila otagala kuwana na buli omu. Naanza kutenda. Baby, enviri nga zikaddiye. Tugenda zijja kutunda. Ekirabo ekya. Naye sikayagala zino. Oyagala zino. Njagala ziri ezireebeeta. Oyagala zino ezikomye n'omugongo. Njagala ezo enviri ab'e Kampala zebasi. Baby tokaayo. Tugenda tujjako enviri endala. Naye lwakuba nti n'omugagga wange ayagala ensawo z'emwanya 50 ago. Ogenda kufuna ssente. Ngenda kufuna ssente ezigenda okupaka enfuufu. Akitegedde. Toba mu kutya tubeeraliikitira. Naye bebi nawe njagala okutya. Ate ekiriwa munnange olina kusuubiza obutakuluma. Oba olina ky'olina kingamba nze sirina bizibu naawe mukwano. Bebi ekimanyi nafunye olubuto. Ekyo ki? Nafunye olubuto. Olwani? Olwani? Olulu. Senga siri mwetegefu kati kubeera taata. Ogambye ki? Wano wali onkwana wali olowooza owenga wansuubiza ensi n'eggulu. Wali omanyi osira mu mbwa? Kaakana bebe. Nzikakkana biki? Olika kaakana buteesa buteesa ebintu biggwe. Kaakana. Ate nawe sagala onzijeko wano. Kaakana. Jangu otule wano. Zola tuddamu okunsagirako. Tegenda kuddamu kubeerawo. Obanga oleeta ekintu tokitumbizanga bwoti. Amazzi bagateekamu ga kigere. Nogwalaba eccupa ya soda ng'eri kuli kwennyini. Kati ganyweko kale. Ojja okituyirayira gira sineryoka etonyera omuntu bwoti. Si ntebe naawe. Kugamba ssebo tegabadde masabire. Naye nga nsaba kwetonda muganda wange. Nsaba kwetonda ku buli kimu. Abaana bano nga bw'omulabyera. Sindi tetuba nti tetwayogerako nabo. Naye byoyogera naye abitutte kyekikulu. Kuno omulembe gw'ennaku zino bibayita ku matu. Mba ku mutwe. Tulina kulwana bulwanyi. Nsaba onsaasire byonna ebyaliwo. Mawulire gantukako ebyali wassenga. Neeyisa omwana gye yeeyisa, obukambwe bwe yalaga n'ebikolwa bye yakola ebyatwewuunyisa naffe. Oli gwe twali mutabani wange yali ayagala. Nsaba kunsaasira muganda wange. Ebyo bibaawo munnange. Naye ensi y'ensonga eyandeesa.
Ale naziza bwaki. Simusanga. Bwana ffe bwe twabimanya. Ne tugamba nti kale nga bwe bibaawo. Ate era munankani wange mutabani wange. Era ekyokuwasa era nga akyakikola ki? Akyakiriko. Era nze nange kimusabira agenda afuna omukazi gw'ayagala. Owuwe ono omwana wange kyo ngajja bagiveeko. Kubanga nange bwe nabuuza mutabani wange ne mugamba onyiize nnyo oli omuwala wali omwagala nnyo nti naye mwagala nnyo. Ne mugamba kati ng'ebyo bwe byajja ebyo bikola ki? Bweko. Toddeyo kuwasa era njagala. Kyokumanya njagala ate nafunye omuwala omuti. Ono kyakola bulungi. Nafunye omuwala omulala. Yafunye gwe yeesiimidde ku mutima. Nga situmulabidde bulabisi. Ate nekyokulungi leero nkugamba nti gamba nasanyuddwa ate era yasiimyewo. Kakati nembuuza kyolitanyire ate bw'asuba ono n'amulemererwa ate n'asiima waawo omulala. Asiima era ewuwo oyo omulala. Yamukubuuliddeko? Amumbuuliddeko naye teyamumbuulidde linnya bulungi naye nga yakuwedde ekikula. Ekikula kyonna. Kale ate aguma ekirungi ennyo bw'aba nga atuuse mu myaka awo kirungi ate waliwo ensobi. Era teyamanya nti oba abaana ababiri bava mu ki obufanirizo. Kakati awo ndeese tubigonjoola obanga twali buzibu twabe buzibu tugende ati onootukkiriza se basiimagana tibamulabira bulabizi. Gye baleko maama Kaggwa. Namakula omuyita otya? Namakula. Wow. Kati oyagala kuŋŋamba muno Namakula tomumanyi? Oweewa jjajja Nalweyiso tomutegeera? Mutegedde. Abadde. Akedde waneeno nanvuma nannyombesa teri kyatanvumye wadde. Omukazi n'akeera bannaye anvumye ne mpulira nga byonna nabimpeddeko. Nannangira n'okunnangira nga bankwata obukwasi. Mpuna era nkusiba n'omwana muno si wuwo. Naye kati nga ku lwaki aba nvuma bw'atyo. Linda kakati emboozi evudde ku ki? Ate kati nze mmanyi ndowooza mmwe abamanyi ebyammwe kuba tasobola afuna atya amanyi agajja wano. Nannyombesa nga tolina ky'omanyi. Simanyi omukwana. Maama Kaggwa naawe era tokulanga. Kati nkula biki ng'omuntu ku makya subuhi najja n'akuyombesa nga tolina nakyo omukoze n'akulumbeewo. Anti kati nange ndi mukwebuuza kati ani amutu. Era ndowooza abadde azze kulaba ggwe kuba tambuuzizza nakumbuuza atandikiddewo. Bw'atakusanzeewo atandikiddewo ku nze. Mbitegedde. Kati kye ŋŋenda okukola ngenda kugendayo omulala. Era gendayo omuwoni ngenze takomawo wano ewange. Nze saagala muntu akeera kunzijjako. Obusungu nabwo bugaana. Olidde. Genda okole emirimu gyo ngenda kugenda omulala. Naye muwoni ngenze takomawo wano. Kaggwa ali. Kaggwa ali eri azannya. Mpitiriza. Kaggwa! Kaggwa! Wandi mama. Taata waakuyita. Jangu. Mulanzi. Mulanzi. Wandi nyoko. Osibye ate?
Bulungi nnyabo, osinata nnyabo. Kiya bulungi. Olagako wa? Ngendako waneno kojja abadde atumyeko katono. Ewa. Waneno kumpi ewa mukyala Ndibasa. Awo. Kale tewali buzibu. Kale weyongerayo keeri. Wenkoma nkomawo mangu. Kale tewali buzibu. Iye. Ndo asubisazi. Nteza. Wangi nyawo. Nteza. Ninze. Kazi je. Badde nvaako eyo waggulu kumeza mbizi byakulya. Kulikayo. Uddeyo. Kulikayo. Ndabira mukyala kyeya. Kale ngenda muga. Kale.
Wanji? Mujeno. Mujeno baliko. Tali nawe jela. Tali. N'abakibi wali. Tali wali na jeyalazi. Kyobadde omugamba ki? Najjemba gyali. Gyali. Kubiri bye twali twayogerako lyeri yasalawo ki? Simanyi nawe genda omwebuulize. Nemwebuulize gwe tusaana wakisibu mba nkubuuza kyosobola kunzirako. Kale temwetaaga kulowooza nnyo kuba kino kiyamba bumu n'ekisooka. Wuliriza ate nno n'ekirala sinza agenda oddibira ku luggya wabula muganda wo mwe mudde awo. Yasaawula akabaliga. Yigwe omawulirazi. Nange benzeemu sibitegeke. Naye yayiza okuzungaanganza nti awuza nze nzunga nzekka. Kaali katulabe.